People are not going to move to the head to Saza. People are going to do their operations at the parish. Okwewola ku parish. Saving ku parish. Tujja kukola serious monitoring to ensure that the right people are the ones who have benefited. Naye osanga community development officer nga tamanyi n'abantu bali mu luka gwa Sulamu. Nga bw'aba abamanyi tamanyi levo zaabwe za bugagga za nyingiza. Wali bati omanyi nti ono omusajja alina ennyingiza bw'eti. Ono ayingiza alina ente, ono alina embizi ssatu, ono ye akolera lubuto, ono ekyokulya takiina. Data? The answer is no. N'ogenda kugombolola n'osangayo agriculture extension officer. Twamuwa ne pikipiki naye omulimu gwe pikipiki kuvuga mukyala we genda ku mukolo naye nyini kubeera mu byabulimi n'aba n'ennimiro ennungi abalala bonna mu ggombolola talina gwayamba kyokka afuna omusaala gwa gavumenti. That's a challenge. Kali pulogulaamu yiineze tuyisemu abakulembeze muddeyo under the leadership of RDC musomesa abalala naye abamu abali wano watansidde okumanyawo ogwiramu nfuniramu waawo tutenda bwenda kulora ngu abantu abakwehola sente zino bagarwire bai tukwenda kulora impact positive impact era mu bantu abagulijo. You have your technical troops on ground.